you mean? Have a muka? Mwana gwe mina ebisenge byogera n'ekyalo kyonna kyonna kimanyi yoma mutwala abasiza bahacya nibi ntali byokwikara n'oli ebikikaka omukazi aliyo nabonabona omunya ogwokulaba kyegukukola nkimanyi kiki ofaaki kati kikugasa kyokukola sente nyingi ate nga tugenda zeeyagalira leebogwawo ninde harimu ebinyansi Mamukazi zina sente zokaze tusigaza mu nyumba. Zikozese na uvunanzi bwa kwa sima chigenda tutuka kwa nene ngizo sente zimaze. Kulilanga ko kwa nogo nina. Kwetu oyina majes. Nze njaga lore kaka sajja ko. Hata bono sigana kaka sajja ko. Mamukagenda kuvuka kuwangu na manyo. Oyagala kufuka mali butole. Kutukiriza buvunanyizibwa bwange nga mukyala.